programu yafe ezula mazima oluvannyuma lw'omukyala tutuwa omulimu tugezezaako okunoonya era ndowooza ono gwe tuli naye ye muwala we Kansiima. Kansiima agenda kuba nga atuyambako okulaba nga tufuna access eyawaka naye. Kansiima akyeremye, ngezaako omugamba akyalemye, so ngenda kuba nga nkubira maama we essimu boogereziganye ne Kansiima. Kansiima, totya mukwano, totya, mbadde njagala oyogere ne mami. Olidi njagala oyogere ne mami. Jebaleko nyabo, jebaleko nyabo. Kakati nga bwe nagambye ndi wano ne Kansiima, mbadde njagala oyogereko naye, omunyonyole kye tulina kye twetaaga tuyambemuko. Mazima naku Kansiima jari mnetu gena kubanga tuku watagana chale nga chama chigwa tava kuzula mazima katulame. So oluvannyuma lw'okuba nti n'omwana ono twateesa naye bulungi nnyo, n'atulagirira waka bulungi nnyo, era n'atubuulira kati investigator waffe yaguumeekanga buli lunaku ng'abeera okulaba biki ebifa, era n'olwo olunaku walaba bulungi nnyo omwana oyo bambi nga bamuwozesa engoye nga ffe investigator waffe ali bbali alaba ng'embeera bw'etyo bw'egenda mu maaso. Mukutane mwana mwoze yakana ngoye ngaziwe. Ngoye ziri ya mumu ndi ndanga kaje. Ngoye bagamba okoze ngoye te musifako. Kukwate. Kanke mwoze. Ale ngoma muda tika satu ngaziwe te. Ngoma mazo zanika. Ulide. Lulala omwana ono bambi bali banywa chai naye nga omwana omutaakaaba, naye nga bali mu kunywa chai ng'ebintu bye omusajja byabagulidde bugati buli awo tebutegeerekeka, naye nga omwana omuto bambi ali mu kukaaba. Omulala
twala babambi omwana ono tata we yali atudde bulungi nnyo ku kabalaza nga investigator waffe ye agamba kakati yamanyira ddala tavaayo nga ye abeere yeekukumye nga tugezaako okulaba tukwata ebifaananyi ewala wadde nga tugezaako okubawa ebifaananyi ebirikirya era yali ali awo ne tulaba omwana omuwala ono waliwo ebintu bye yali ayogera ne taata we oluvannyuma bwe twamubuuza n'atugamba yali amusaba school fees ogenda ku ssomero naye raba reaction eya taata engeri gye yakubamu omwana mazima ddala. Nga tumaze okuteesa n'omwana tulabe engeri gye tuteekayo kamera era naye n'atuyambako abazadde be nga tebaliiwo bw'atyo twateekayo kamera mu maka mwana watu tulabe biki ebifiira ddala mu nnyumba naye bino ebyali mu nnyumba byatukanga anti olunaku olumu twalaba omukyala yalinda ng'ali mu nnyumba nga agezaako okulinda nga bw'alaba ku TV bw'aluka ku bitambaala nga alinze omwami naye lwali olwo omwami n'atuuka mwana watu nga azze ne chipu si saako ne chapati ekyatwewuunyisa omwami ono yakwata chips n'aziwa omukyala ate abaana n'abawa chapati ebigambo wulira nga bwe byali Kwete deyo kuchipu sobe. Nga niyanza mwani. Habana lewa si? Habana bacha atunula. Kansime? Kansime? Kansi me, kansi me. Wani tata. Kijana kwa chapati zani. Omana chari ba kwa nyani. Kuhimare. Chapati mwenye yawe endisha ni yeye. Kwa Tina bagura chapati. Konga wana ni maswaza na tina bagura chapati. Roko tuwa roma ana chapati. Mendo liye chapati yezo siku mara. Akwe chapati omwana. Tina bagura chapati. Indarojuwa omwani indara iyo. Kani maswaza na mnongo na wagure njyo kudia hati yono jamuno. Chapati sisi zotoza tumuza kudia chapati. Wana tuwa leo kuni maswaza. Na wagurira chapati muhati mu bendangu ngobaye ana shibe ejeneri nyo aba kurize kubi nyo ko bakuzo mu kuzetariyo abana nimba kugiro barebera barebera Murundi omulala twala babami bano n'omukyala bo baalinga bambi tebagwa mu kutambula era nga bo ewakati basiibawo omukyala ono ng'atwagendako n'omwami awalala oluvannyuma n'ayita omwana omuwala ono n'agezaako okumuwa ssente mwana watu ekyewuunyisa yamuwa siringi 10 n'amugamba ekyo kyakulya kye muba muyiiya ne mutowo omwana n'agezaako mugamba tuli baluwadde omubiri gunnuma mpulira omubusujja gunnuma naye omwami ono bye yayogera mwana watu bikwasa ensonyi naye byewulirireko Kansime. Wani tata. Ezo sente nizikomani.
ukuria mchinga yu mwe hama tara akajiro mtu mwa igurira no mwe eze senye ni muzo mga zaba ni zivakorela zivakorela mbaza zuguro mbazi agenjo tazo wa ana kuri akakwe chigaji ukanyo mshuja ni kujena ne chigaji jendo mugambile akwe chigaji mtuzinoza kutere ningo guro mbazi okudia mkuleke hani tulire eti kulira chinjira chimu atakajiro wa igurira kare mulala twala babambi omwami ono yali awujjudde muko ngali uwe omwana omuwala omukulu ono najja namugamba tata nina kyenjagala okugamba omwana nayegezaako okwogera ne tata namugamba tata tetulya tetukuta tata tebatuwa mmere naye omusajja ekyobusiru kye yakola mwana watu ate naayita mukyala we naloopa omwana mu maaso g'omukyala ng'omwana bw'awaayiriza mukyala we wulira ebigambo bino Omanyi kasi mechangamba. Toba wa mele, tolina choba wa injaregenda kubata une urubutu rugeri, batu suwaza uswaza, sima chitoba wa mele. Kansimi, kansimi, siku wa mele. Tulina wali teracha. Bwe mfumba siku wa mele. Tulina wali kumimunga matimudi ya mele. Mama wa mayavari kako kuchintu echo. Na wali mfumba siku wa mele. Noro ena kukwalela chitogenda kusima. Kati mama wa mwenye mwalabu. Evi yonami ya mkugulila togenda kusima. Nina njoke ya gende mwalabu wanaja kufumbi ne melo liyo kute. Ungambote nisikuwa mele. Wenji fumba njua wa kucharo beba jiria. Kansimu. Evi yonami ya mkua bie mkua sazeo kunsa suramo kundo pele bichitawo nisikuwa mele. Tambulo mve mmasu. Kumbi ne mele takuta. Emele kwenji fumba njiteka wa. Mwalabu nchi mkorela toina chusima. Sebu onswaziza maso ga tata wumbu bwenfumbe mmere sikuwa. Tambulo mve maso nze sija kusobola. Yagenda gacho kati baba bana batuswaza buswaza ngatubadi mmere. Omwana ataina mu yadde mpisa. Katono tumukole tuchya kwa tufumbe mmere agamba ntute tujimu wakati tumukole. Agamba tumuwa mmere nze yaze kumbulira ngo tumuwa mmere. Tambulo gendo lekanira ebito tulekanira. Chapati nazo. Tufire maso. Ninda nyoke yagende bwalaba ja kufumbire mmere olye. Wali joli kuta. Simani na chimani kitu genda kure la banda banda. Kwa wale mchari. Bona bagende tusigale kuchibuga feka. Hey, chiba chitu kure la. Kwa wale kati matandise kutusu haza. Kwa wale nteke kamami kumande tupatu wale mchari. Babereyo. Nange chenda bie. Omwami ono yali atudde bulungi nnyo omwana omuwala omukulu n'aleeta mutowe n'aleeta akaana akatono agamba taata omwana mulwadde taata omusujja gumwana gumuluma taata yagamba kimu omwana bw'aba lwakufaffe uwulira ebigambo taata by'ayogera omwana bw'aba lwakufaffa nayinza sirina ssente z'okujjanjaba Mugende mungo maso sina na chiko mama wa mazindika sente meko. Mazindika sente meko wa. Oba hafafe mugende mungo maso.
Muridi. Mumba maso wa fafe. Mama wa mata sindika na chukumi tumana tana champa. Mugende. Mumba maso mangu mama. Mumba maso wa fafe. Chechu murumu. Mugende umu nonyeze chigaji mchimu nonyeze mtumu ntawanya, mtumu nsungu. Mugende, mugende mumba maso. Mumba maso mangu. Taurira. Aure chingu gamba. Mumunonyo ze chigaja chinyo bafafe. Mamu wa matasinde kasenda tanina champa. Era no mulunji omulala omuchalo no yali ali mukugolola. Naita omwana omuwala amuletere ngoye. Naye ebigambo omuchalo no byayogerera omuwala mwana watu gobo osigalo byewulirireko. Asime. Soko jono. Asime. Gamba tata wonga bwe sikuwa mmere. Gwengenda kubonya bonya paka ng'ovudde mu maka gano. Ate n'eddagala maama wo lye yakulekera oleke ng'ompa mu nnyumba muno ndemu okuzaalamu omwana. Terijja kukola muno mu maka nyina okuzaalamu omwana. Owulidde kagiba emyaka emeka muno mu maka nyina okuzaalamu omwana. Maama wo yakulekera eddagala ondoge ndemu okuzaala omwana naye omwana nja mmuzaala. Owulidde kansime. Ewe, mwana akomawo n'omubuulire nti maama yangambye bwati nti maama yatulekera eddagala. Maama wa maka gamulema nze ndimu. Eryo eddagala lyonsimbira ndimu okuzaalamu omwana. Nja kumala nzaale. Owulidde kansime. Naffe mu kasita twamaliriza okukola omulimu gwaffe ne tukakasa nti n'omwana bano baali batulugunyizibwa. Twagezaako okukwatagana ne poliisi eyawalukuba era ne tukwata abaana bano ne tubatwala ku poliisi nga n'omwami bw'amaliriza ensonga ze n'omukyala ali ebweru era we njogerera kati obulungi lwaki pulogulaamu eno mwabayagadde okugiraba ku Friday temwagirabye nti nabadde jjinja nga ngezaako okulaba ensonga z'abaana bano nga ziggwa era we njogerera kati abaana bazzeeyo ewa jjajja waabwe nga omwami bw'awonemba n'emisango gy'okutulugunya abaana baabwe. Okay. Ezo ze zibadde investigations zaffe. Nga bwe nkunyonnyodde ne nkugamba nti omwana ono yatuyambako nnyo kinene. Omwana omukulu ono yatuyambako nnyo. Yatuyambako kinene nnyo okulaba nga tuteeka cameras mu maka g'omwami ono. Because twali tulina sooka okumukonnectinga ne maama we akakase. Ya akakase nti no maama we yatutumye so. Ebyali byannaku byereere. Program bwetyo bwetambudde. Program ezikwasa ekisebiseera ezisinga ngendo gimaliriza nga nzena nange nzigweddemu amaanyi. But abazadde. It doesn't matter oba gw'ozaala omuntu oba gw'atamuzaala. Okubeera omuzadde tekikwetagisa kubanga gw'ozaala oyo. But you know, omutima gw'olinagwo gwe gukufuula omuzadde. However much tozaalangako, however much oli mugumba, however much olina abaana. But omutima gw'olina gwe kukufuula omuzadde. So bweto bwetambudde gwe wena alina kyoyagala tukunoonyezeeko, kyoyagala tukole ki YouTube ogundi channel namba yange ya WhatsApp kweri awo eyo gy'olabeeyo WhatsApp namba yange. Then mugamba abantu subscribe tugabane videos zino abantu banne munaibawo nani naye afune ekyokuyigamu. So respect. Mbadde Omaru Kakande, I sign out as usual. Until next time, bye.